okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira simba lero bino byogera byakumoyo toboyo omutima gwange munda tegukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo kulekayo omukwano omulango we balikwera gokyali mukulaba Delta TV tukale programu yaffe ey'okwanjula n'embaga era nga ga mu kaseera kano tugenda kubeera nga tugenda ffenna wali eri ebuziga ku kasozi mu maka ga Hajat Halima wali eri bamumanyi ku buziga bamumanyi mu kikubo bamumanyi yazaala abaana balungi abamu babeera bweru ate era nga bonna bazenga bafumbirwa nga kuno gwe tugenda kubeera nga tulaba ye Shakira Mayanja yamugambye mami nze sigenda kuswaza nasoma nemaliriza ate era n'eddiini ngimanyi ate era n'omwami kati leka mukuleetere bakayita ka small petite maso malungi Shakira Mayanja ngagenda n'omwami we Abe Luwanga ng'oggyeko ebirabo ebya klasi bye yagabudde baaba bye yabawadde ne Quran eyesoma yokka kwegamba ogibikula n'ogiteeka wali neekusomera Bismillahirrahmanirrahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in nkulina naye nga ne gye baagabye ebirabo baba babadde bategese omanyi nti abantu babawadde emmere okuva we batuuse paka we bavuddewo ne babawa ne chai ne babawa ennyama enjeke ate ne babawa na ice cream. Oh my god, it was so nice. Nengoeza Shakira zabadde nungi nnyo terabira kubeera ng'ogenda ku City Bridals, Maria's Bridals ne Sharita's Hair Clinic. Katulawo omukolo gwe kwagala nnyo. Baffe guno gwokubiri tuli waneeno Bonga atusokedde mu nnyumba bannange. Aha, zino engoye z'omugole zayitiridde obulungi ate nga zonna za bbeeyi. Muzzukulu w'embuga ne Kasumba Swaga wa Kabaka era olwaleero nzize mbaliisa ekigambo kya Mungu abooluganda n'ab'emikwano muwulire yirimu katuyimbe tutenda. Obiru decoration bakozesa white, orange ne green ate nga y'omugole omwami wagenda okutuula bamuzimbiddewo ekyenjawulo. Tenti yawako bayongedde ogijanjawaza bakozesa round tables kale batekako champagne n'ebimuli ebiri fresh n'ebyokunywa ebyenjawulo. Mukolo guno gwabaddeko ice cream, gwabaddeko chai ate nga n'emmere obwedda buli omu buli waatuukira ng'emmere ng'agisangawo. Ekisooka byonna twebaza abaana bano wewawo tukulembeza ekigambo baana. Senga omuko yamututte butereevu mu nnyumba bw'atyo ne bamugabula ekijjulo makeke nga mwe muli n'oluwombo lw'omuko. Nno yabadde enteekateeka yaabwe kyokusooka okuzaalibwa kwe kuba kusooka oluvannyuma abaana bawaka bajje bawuuze. Bano be bakyala baffe kati botugandi bonna bamaama bazzukulu bansambwe bangali akati wabeera bataata wabeerawo taata kulwe tukola emikolo gyefaananyiriza ekyo banga gino wabeerawo ssentebe w'omukolo ogwo bano bonna baali babaddeko emyaka mikazi naye ssentebe w'olwaleero taata wamoyo amwanikeko atoyo kusala akati banyina abalungi osobola omuze ku baana balungi ate tugende okukusanyikako kyalo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sasa bala wamu naffe basenga era dde basenga bulungi basenga bisiyo ntya basenga sasa bala Banyina abalungi bino bye mbabuuza si kubatiisa butiisa. kale ngageza Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar wa lillahi alhamdu.
bwogenda tujja kuggwaki bwogenda okututaasa okutulaga zindala ku nsonga za Shakira yaliwa bannange ye mulenzi waffe ye mwami waffe gwe naani n'omwana wattu Shakira nga nyingi nyawo naye mugere mugenda ne muga nti omumunsiimiriza nnyo naye olulenzi lwebale omusajja nga alina kakala ako omweru naye omwana ono mulungi waliwo abaituuka ne besimba ku taata nomubuuza akola mu mbembe alinga mukivu wamusajja bigambo ebyo byogere nnyo babiteeke ku butambi waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatuh mungu akumye Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar tole mwanyo gaye emikono ebiri tola n'emikono ebiri eziwe netola teziwe ezimoga iyo notekemu kamukaye ndonde nyingi nnyo engalo ojja kussa mu kooti ogaye ndogatigayo awo ojja kugulanga ennyama tutegerekwa era osobole mu kooti kati n'olwenda lw'amazzi kati taata yasooka nga n'anywako eno ekibbo n'akiwa bakulu banne ekyere nekigenda nga kitambula ekyenvuvuta olabye obuganda banneddala butumu taata bwe yanywangako naawe omwana omuntu atakwagala ayinza okuwa ku mazzi waajo omwana omulenzi olwamwaka n'asooka anywa ngeri gyali musiraamu n'awumuzaamu naddamu nanywako naddamu n'awumuza agasigaddemu yagendanga nako waliwo yabadde atuulekimukwasanga omwana omulenzi abaaliwo ne bakola batya manya ab'omutima bagezi olaga ekintu yanabulya abali nti maama nkoze eki embeera eyo gitwagala mu South Sudan. It's not a remix, a times around Ariane winning one gen combination. Your songs are the new Big Nash Band Productions, Orlando Ariane. While you have your muntu omulundi omumwane gukwata isi ngono takuwa ya distress the woman of my fantasy luno lunaku lukuluma kinga kalenda osibidde ko lufungo ngenda jogenda kabane kundonga kasusu kalitenda olichisambi tankoko supuze kwemputa batyo abakolo atuuse abaana bagema bayitiddwa okusobola okubaaniriza era ng'omugole omwami yabadde abasinze okunyuma mu suuti eya bulu abakubireko mu ngalo mwebale nnyo bassebo ne bajjabo mugendenga mubakwasa mugendenga mubakwasa mugendenga mubakwasa mukatabe muntunde mubaweyagalira tusanyusa okubalaba naffe bakulu mukulu ali manyi president nga yatambulira ku red carpet waliwo ne bannammwe abalala Yusufu Majje bali
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Basoseewo n'adduwa oluvannyuma ate ne batandika n'ekitiibwa kya Buganda. Bino byonna kwongera kakasa nti omukolo guli mu Buganda. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe, ekitiibwa kya Buganda kyavaatai naffe tukikume. Mbasaba buli alina akatebe kawo omulimu. Kale ate mugende bannamwe mubanoonyese doosi. Kale ssebo tugayiseemu essebo Wandiza mu lutalo no? bw'ona okubuuza onoddayo Yali waabwe gowazi okujja nga gwoko omuwa by'omuwa. nze nkoowa sijja koowa. Omusajja mukulu yaŋŋamba omusajja bw'olaba agabulemerera nti abantu bonna bali ku mukolo bawe ng'omanya agirina naye bw'avaayo nagamba ogwayigulayo bameka ng'omanyemu. What is this? Oh, hi! Yeah. Is this the hospital? Oh, please, can you give me a hand? Banna. Oh. What? Banna. Bataddewo Ssenga Musanyusa nga kuno yabadde Leila Kachapizo era ng'ono olwamaze okukola ogugwe Ssenga ow'ensonga n'ajja okusobola okutulaga omuko. Are you the doctor? Omwana akuluma eno oyogera Lungereza. What is that? That one. Can somebody speak some little bit of English? Gwani amanyago. What? Gwani amanyago. Oh my God. Name. Oh, my name. Hey. Lake Onsai. Lake Onsai. Lwanga Hussein. Kyamu bino. Ono mwana wasooseewo wakubiri. Can you speak some English? Abatwala laavu y'abazungu omuzungu gatayaga. Ye mwana wasoose ono. What? Ye mwana asoose. The baby. The first born. It is my firstborn, yeah. Kajanja wako. You know, I'm coming from Cashalton. Cashalton in London. Modern, yeah. Weesigira ebyewammwe ne waffe bya ŋŋuumi. Nange ebyobuzungu byebyeno. Ebyo bya ŋŋuumi. Oze n'ekipiira. What? Oze n'ekipiira. What is that? Kipiira ekirita n'ekiveera. I can't hear you. The contractions. The contractions. The contractions. Oh. Wamenyera mu ddwaliro I ki? can't hear you. Wamenyera mu ddwaliro ki? What? Wamenyera mu ddwaliro ki? Are you a doctor or a traditional doctor? Can you speak some English? In which hospital do you believe? Wamenyera mu okumenya. Tegeera nkuzaalise. Wamenyera mu ddwaliro ki? Tewanywera eddagala. A drink? Coca-Cola. Can you give me Coca-Cola? Yeah. Ng'amba eddagala okumenya. Wamenyera mu ddwaliro ki? My thighs. The thighs? No, I don't have pain on my thighs. Thank you. Taata w'omwana yange. What is that? English. Taata w'omwana. Oh. Tata. Father. Oh, the father. He's in UK also. He's in Cashalton. Wangi. Cashalton. Tannakuluma teri bw'aluma n'abeera bw'atyo. Wow!
bwogedde. Omwana kati otuuse. Mama. Amanyago kwani? Kwani amanyago? Lala kalanta chapizo. Zalawa. Ovudde wa? Ovudde mpugwe. Mama kati akunye. Anuma. Omwana wa kumeka? Ono mwana wa kusatu. Kwe bakuzala osala oba osindika? Sindika. Kati sindika. Nedira nsene nakapiro nabangu kumazalisa nno. Nzalisa. Tera wa mulumi. Mwanyine. Owenda binuma we muli mwenna. Wanchi kitukunganyi tubadde tya birthday. Omukolo gutwakutumira omwana akugambe. Era nze bw'otuuse ne ngamba ono nti kati byali byebungereza byalimu. Zamu Farida Hawa. Shakira. What? Kati. Si lwaleero naye kati. Omukolo. Kati gwe mome. Mome ya mwana gwe. Dayo. Mala ogenda okulaba Shakira. Agenza okulaba Shakira. Kikuwo kikye. Abaana mubakubireko mu ngalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Batata wetuli wano. Banyinaze wetuli. Basenga bajjajja bazze. N'abatakansi mwenna. Banabono ye mwami wange gwe nalonda mu bangi n'omwana wa mwannyinaze. Shakira namaya. Olire engalo ennyingi ennyo. Mwannyinaze ye Shakira wanse naye. Nze ate wembeera Shakira abulawo. Ambeera wano ku Bisegere. Shakira mwana wo wakumugugu. Wakumugugu. Wobeera wabeera. Wabeera. Omwana kuli wano. Ate Lwanga yayolawo senga. Anti senga gwa mume nambedale. Yayika. Gwa mume nambedale. Kiri wano wabo. Kale batulekaawo. Otulekaawo mpola otyo. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa